and hold the leaders accountable. What do we want? We want a new Uganda. Uganda empya twagala. Number one, eina kubeera y'abakulembeze si abafuzi. Number two, Uganda eina okubanga ekyusa obukulembeze mu mirembe. We don't want a kingdom. Uganda is not a kingdom. Uganda is not a monarchy. Uganda is a republic, and the people should be deciding. Nemuze mukiraba mpola mpola Museveni nga bwe yatandika bayala yagala okujjawo ebisanja yatandika asinze njagalo bikola mu 2005. Before you know nga bajjewo term limits. Bobali bajjawo age limit nagamba that's idle talk. Zisagala kujjawo age limit. In fact yagamba nti omuntu bwasuka emyaka 75 abatakyazikwata bulungi. Naye eventually nazbijjawo. Kati yagamba nti abirivingira mu democracy naye ayagala kutandika bukama mu Uganda. And that is impossible because even the poorest kid in Bushenyi should grow up knowing that he or she can be a president of Uganda. No mwana wa ghetto ayina okumanya nti bw'asoma ennyo n'akola nnyo asobola okufuuka minister, asobola okufuuka president. That is the country that we want. Nabwekyo bantu mwe nyo enimba gamba olunyako letufu nimba gambira edi mutwe sokotereka sente zange zino. Uganda gye twagala yerimu amalwaliro agayamba buli omu. Ne bw'obeera mugagga otya, I always tell people nti mu mawanga agakulemberwa bulungi ne bw'obeera ng'oli mwavu, obwavu bukoma mu nyumba yo. No basaku bo moro mnonga konka oboro bwawe ne bukoma mu nju yawe. Waza heru no ba mugiga nko mugiga yena. Abokuba the country is being governed well. Amalwaliro malungi, enguudo nnungi, so bw'ofuluma obwavu busigala mu nyumba yo n'otambulira ku nguudo ennungi. Bw'ofuna problem n'ogenda mu ddwaliro n'ofuna service. Abaana bo ne basoma. That is a well governed country. Ne wano mu Uganda ne bw'obeera mugagga otya, obugagga bwo bukoma mu nyumba yo. Bw'ofuluma obeera mwavu ng'oyo Julius Katongole. Mwalaba omusajja Mukama muwumuze mirembe aponye bwe yafuna accident kubanga malwaliro mabi bamwe basa ku seminti ng'omuntu omulala yena. So nobody is safe. Bayinza okuba bakulimba nti gwe bakuwaddeyo $5,000,000, gwe bakuwaddeyo $1,10,000, gwe bakuwaddeyo $2,000,000, naye wadde sente ezo ziyina. In a badly governed country you are equally in trouble. Emmotoka yo ey'ebbeeyi ojja givugira ku luguudo lubi emenyeke. Omwana wo ajja kulwala nga tewali nnyonyi. Omwana wo afiire awo. Emmotoka y'ebbeeyi Range Rover bwe nefuna accident bajja kuteeka ku reception awo ogwemu omusaayi ofe. So this change that we're talking about, it is not for me alone. It is for everybody. Nitwenda Uganda ensya ey'okwingana. Ey'okwingana kandi n'okwenganisa emigisha. For a new Uganda where there is equality and equal opportunities. Basa kuba omunyankole, no basa kuba omuganda, no basa kuba omusoga, n'ingokyoli, kandi itwe twagala obajjukiza nti ebyo byonna tubyogerako. Twogera ku Uganda empya. Honorable Joel Ssenyonya ayogedde ku ssente ze babba. We lose 10 trillion in corruption. Tufiirwa trillion 10 buli mwaka. Kati trillion njagala mugitegere. Million emu mugimanyi. Erimu emitwalo emeka? 10. Naye billion erimu million 10. Kati trillion erimu billion 10. Kati oyogera ku billion omutwalo gumu. Ezo sente bazibba. Nenga Uganda eyina enguudo zonna n'akaguudo kewammwe n'akagenda wa. The whole road network eyina kilometers emitwalo 36.
bw'oba obaze ne bw'oba obalidde ku ssente zino eziri exaggerated, ezo ssente ze babba zokka zisobola okukola enguudo zonna mu Uganda, zonna mu myaka 3. So singa Museveni teyabba kalulu, singa nze president emyaka 3 tegiyiseewo, singa ekizibu ky'enguudo kyo twakimala. Era bwe mala okulayira bwe nti mba njagala mumpe emyaka 3 temuddamu kulaba ku luguudo lubi mu Uganda. Naye nga tokute ku ssente endala zonna just ezibbibwa mu corruption. Kati waliwo classified budget, ezo temumanyi gye ziraga. So bazibba bubbi ze mulaba ze baguliramu abantu, ti Museveni agulidde ono priest emmotoka, agulidde ono ki. All that is your money. Ezo sente ze bawa aba opposition okuzigula, that is your money. Ezo sente ze mulaba bonona every day nti bakola birthday, that is your money. And if you don't stand up, they are going to use your money to keep you poor and finally kill you. So my message to you, especially the young people of Ishaka, of Busenyi, of Bushenyi, of Ankole, of Western Uganda and all of Uganda, is you must rise up. Rise up non-violently. Omulembe gwaffe tetukiriza mu kutemula bantu. But we know that if we stand together, kisoboka. Singa simanyi gamwe twandibadde tetuli wano. Jeno Museveni tayagala njogere n'abantu. That is the reason lwaki batuganya ogenda ku radio. Naye kubanga abantu bamusinga amaanyi, ate ebyokulwanyisa byaffe zino kamera saawa zino ne mu America batulaba, ne London batulaba, ne China batulaba. Ekitegeeza ensi emutunuulidde. We are very lucky that we are living in a generation where they cannot fool people. So njagala bagamba mikwano gyange, ekiseera bwe kinaaba kituuse, bwe mulaba ng'Ekampala kikutte, ng'Ejjinja kikutte, ng'Embarara kikutte, ng'Ekabale kikutte, abaana ba Busenyi njagala mu promising nti ne wano kigenda kukwata nalo. Ekyo bwe tunaakikola, tewagenda kuddamu kubeerawo wano mutegeki, wagenda kubeerawo mwebembezi. Tebagenda kuddamu bafugisa mundu, wabula bagenda kubafugira, kubakulembera na bigambo byammwe na birowoozo byammwe. Everybody will be equal. Everybody will be respected. Everybody will be dignified. Tebagenda kuddamu kukuba migo kubanga oyambadde t-shirt ya red. Tebagenda kuddamu kusiba mukomera kubanga waganya okuwagira ani. That is a dream that we want for Uganda, and it must happen. It can only happen when we stand together. Yemme musala w'abakulembeze bammwe. Tubeereyo mu parliament ne tulaba omuntu n'ava ewantu n'abba ne mugamba abeeyo babbi. Era katana singa teyatugamba nti abeenu si babbi, twandibadde tugamba iye batusindikira representative, because you choose the best out of yourselves. Najja n'akola ebyambyo ne byonna, then nalowoozesa abantu ti mwena buli bwe mutyo. Njagala okubasaba temuddamu kuwagira babbi. Ezo sente zammwe, that is your money. But that is the money. Ezo ze sente zandibadde ziteeka eddagala mu ddwaliro. Ezo sente zandibadde zitereza enguudo. Njagala okumaliriza nga mbebaza bannange. Mwebale nnyo okuwagira empindahinduka. Mwebale temulekeraawo. Tugenda kutwala message eno yonna okwetoola Uganda. But ultimately, you are the solution. When you live here, I want you to go feeling like Uganda belongs to you. Abantu mbagambe Uganda ni yetu. Ni yetu. Uganda era kyekimu. Sijakyo. Uganda yamwe. You are the new generation, especially you the people. Thank you very much for loving us. Thank you very much for Kapela teaching.